Nyongera bala msako nemba tumirako agange nze Lwasa Emmanuel. Muli mtya mwe bali kubera yo. Mwe bali neje mukola. Era nyongera batumirako nokubavuzaako. Ekiriwo kiri kitya. Njatogera ku nsonga za omukulu bamuyita Lwasa Emmanuel. Lwasa ono bulijjo mpulira ebintu bye nenga siriwa nnyo budde nga mmanyi oba musajja akabao kabi. Lwasa bayawukane omwana omuwala ddala Nabatanzi. Lwasa ng'akabye maziga, Lwasa ng'akubye mulanga nga complaininga ku mwana ono nga bwe yamuteekamu ssente bw'atamuzalira adde omwana. Lwasa ebigambo bingi byabadde ayogera ku Diana. Diana byatakola newankubadde sente ze yazirya. Bw'atyo Lwasa yagenze n'agenda ku mukutu ogwa social media n'asyalinga kavidiyo ku nnaku lw'abazira n'agamba nti, "I'm also a martyr as I took my best friend Diana for a business trip worth millions but couldn't afford having with me a selfie worth nothing. Men, we are strong, but every man should learn from me that Kampala girls are sluts." Lwasa yagambye, "Nange ndi muzira, nakwata Diana Nabatanzi, ne mwetikka, ne mutwala e Bulaya, nga tugenze ku business trip, eyalimu omusimbi omuyitirivu ennyo. Naye Nabatanzi, nga nasobola kukkiriza dde kumpa ka selfie, ng'alaba nti muswaza. N'agamba nti mutuufu, abasajja muyigire ku nze nti abawala b'e Kampala basinga ba sluts. Baziba misango balyolyomi babbi n'ebisigadde n'ebifaanyizako ng'ebyo." This man is very right. Kati nasokola point za Lwasa. Nalabe katambi ako nenga Nabatanzi akatambi. Imagine naye bika ne face. Kakyange lwatuuka kasembozi lindi Nabatanzi bagenda ku dina oba okulyamu. Nenga Nabatanzi wabagenda okusinkana Lwasa. Nga agenda amusisinkagana ng'ayambadde gundi. Kana kaya kabasiramu abaya abayi gyapu n'ebisigadde. Nga byagenda yeesibye nga tayagala nsimula. Naye nga sente z'omusajja azirya, azitumya, amuzimbidde bizinesi ez'enjawulo, amuwadde emmotoka z'atambuliramu. Naye nga ate okumulaga mu bantu, ne kaseefi obuseefi yakamumma. Atamanyi, atali musajja oba atakuwanangako, oba atexperiencingako ku kintu kino, gw'olaba nga Lwasa ali mu kusaaga. Bati bino ebintu biruma, ku sente zo nga ozirina. Omunaku tika na wana miyoni zinga kumi nazi kuinvestinga mugene mula mbuleko. Nenga ne selefi obu selefi. Omunda kiliza jikolachi. Takiliza jimukuwa. Chofula Lwasa okulaba kanagambo wae kangene angel. He was very right. Chiru meche chini tupahida weze babulida. Okuwa na omukazi ngo yagala. Abele uwo. Akuwe mirembe. Mubene sanyo. Mukole iba sanyo sa. Ebintu bitambule. Na ye, chiba chibi nyo, and very unfortunate. Mbe mtu kama scenario zingazini. Ngo mkazi goya gala, taso wala dokula gambadu. Gakula bangichi sasalare chili ya. This is what Lwasa was experiencing. Ushitekila. So kati Lwasa, awamu msekelida. Mbisimanya Lwasa pichipichi. Lwasa cha uroma uroma. Bye, bye, kuhuli le. Love is love. Omuntu nga akuyinako omukwana aba akuyinako omukwana. Abasajja tukwana naye abakazi tetwekyo tube expectinga mu kiri awo. Omukazi omukwana nga omu expectinga mukuwaako. Ebiseera ebisinga omusajja osobola omulya miliyoni za ssente abiri asatu naye ng'agala just omuweeko buwi era nga omuwa omutima gukkakkana oba omuzaalira omwana. Abakazi betumire tebabimanyi. Ya abero nga nina chakua. Abakazi banji muliba na temina sindi. Abero nga nina chakua. Nga chaino kuwa chiri chimu mkwano. Nyinga naguti agala kuku. Nyinga sende za agala zukulezi. Azirie. Obo chitengele. So kati Lwasa is very right. Mwen kukuli ya mezima. Ladies. Abachara wa ini mbira. Zona suwa na kukiriza. Na abero nga tainza kuwa de chikumi. Tainza kuongera ku development yo. Tainza kuongera kukula kula na yo. Tainza gata kubia mfuna yu. Okunja kwa pito olako.
Na yenga chasolo kuwe che bei. Echito nenye chisokero wa konti wangi. Boyfriend kamula game bad. Ngataniza chikola. Those are ladies. Kati unu Nabatanzi. Chia raga takuluwa sate wali. Kujia kwa muangako. Na iya gano muza alida adomwana. Na alia sendeze mpiti wenye. Nika selifi obselifi akogwede. Ea wakazi musaga. Chokulaba. Lwasa alika wa mkazi nga Nabatanzi. Omuluji. OHT mweli nya. Nagane angel. Mwishitegira. Kale lubi yivyo. Lwasa mtuwe wakira okay, bilimu omulamwa. Kariguru akatambe kutuza mwakane uluji nyo. Nabatanzi alia wakachiru Lwasa dala. Tewali. Tewali. Bulichimunga nindara saatekamu. Nabasa jamu ye. Tukwana kwa namyo na ye. Omuntu atagenda kubera omuntu atagenda kubera w'omulaba nzane nze bitu bikudda okwebwiriza si kyabiriko ye omuroda wo n'omubebege nengo omuntu takulinako akulaba ngambwa those are ladies owe kitegera kati ebyo bintu nze wonjagala mbangu kwa watu wonjagala masikwagala nze wasomani.